mbaniriza ko Peter Rock 51 subscribing a liking a akalango toka yitako tugenze mu Climax kutoka ku mwetu kende okupanga tutandike na kulwa lero tutandise nani ne mwana muwala fena fena gwe tumanyi Keira. Keira alina gwe yali akubira essimu kyonna Keira kyabala nze naawe kyonna Keira kyanoonya tugenda kubanga tukitegeera oba abamu mwakitegeddedda naye Keira afaaki wewetegereza William ebikolwa byakola byonna biraga nti William mukowe eri Keira. William yayise Joseline bwogeremu ku nsonga z'olubuto naye ate wewetegereza ye musajja mukulu William yatandise kubanga ebintu abibalaatira mu bubalaatizi obuyambi yandibadde kibusandi kigeni olw'ensonga nti William ebintu atandise kubanga abikudaaliramu obanga abibalaatiramu luno lunaggwerawa oluvannyuma lw'okuba nti William ensonga y'olubuto oba ensonga y'abaana agiteeka nnabuwala naye ate ebikolwa bya William biraga tuddiŋŋane kugambye subscribinga liking abula Joseline abuzaabuza naye lwaki decision zakola ziringa eziraga nti omusajja yamuvaako nga we yali atusuubiza naye ate ebikolwa biraga nti omusajja tanaba kubanga amwesonyiwa era essuubi ly'okumwesonyiwa lirabika ttono binaggwerawa ekibuuzo gwe woba olaba ani ali mu bukyamu era gwe woba olaba William kyakola bwe kyetaagisa kambuuza abange obuyambi kyeki obuyambi kyeki William yenno obuyambi agamba omukyala ajyawe eno ndala agamba ani agamba kazi katuka Joseline ndi obuyambi ajya bukime abakyala abasinga bafuuse ba victim lwa bintu ng'ebyo lwa bantu nga William mu nsi okubanga tebawa abakyala respect naye William osanye weddeko owe abakyala ku kitiibwa naye boyi wange kamba tumireko mikwano jange mwena mwena mbagada nyo hash grid nkwagada nyo bambi wale kubango wagida Ugandan movies Queen Sarah Kaitesi nawe nkwagada nyo na bulichino musuzi livyo sora ato kubanga mkwela vida wabula Joseline ya sarawo na atambula tuke ndo kwe tegeleza Keira umuntu kwe ya kubidesi muatuse Keira tanywa guteka Keira agenda ye mulisa Keira agenda ye yogerako Keira agenda ye wana ndi ye ye mukyala William na ye kusinzira kubikora William byabadde akole na kuziringa zize mabega biraga nti Keira oli mukyawe era manya wawogwa kati ekibuuzo Keira bina bikola ngani ekyokubiri abasajja fenna tuyige nti buli lwabeera n'omukazi oba buli lwoba n'omukyala waliwo ebintu bye tusaanye okubanga tulina limitation tulina okumanya wawe tukoma where to speak when to speak kati ono mukwano gwa William si kibi kituufu naye ate ne Keira wotunulamu ensonga ye ntuufu etya abasajja waliwo ebintu bye tukola n'owa mukwano gwo obudde mukyala wo n'omwerabira ekyo webale nyo Keira I've created you for that kuteria yalo joko zisiza ya chikacha wa guru wa intelligence William asoro kubanga komia embozi janyumia ne mukwano kwe chitegeza ndi Keira amazebanga nga abalo ondola echo tochela vila echo tochela vila ndi Keira amazebanga nga abalo ondola ya muto nuri la naseka ono muwara ali biki kacyarubanga lwa mimbi mirembe mwebe Yesu tudoba yakute kubo nagenda akyalireko ku ndiba nakugamba William mtu mukyuse mtu muweri nyali ya ndiba tubadde tubimanyidde mu bakazi kubanga bebasa abasajja naye this time round byakyoka William yendi basa lwaki William yendi basa William ali kulwanya Joseline at the same time ali kulwanya Keira at the same time Maya at the same time Priscilla bonaba mazeyo kubanga baruwana wabula
ye mirembe mweba mugamba londa ko oba tosobola kulonda ko abana baleke lwansonga bagenda kwettingana wabula William yamuzemu n'okudala mugamba bonna sirina kwenjagalako ekibuzo kino kize lwaki lwakubanga William baamugambako oba nedda lwakubanga William factory tekyakola oba nedda William ye kyasazewo okumudda mu kyokuba nti noyi n'abasajja nabo babatulugunya babakola ebikolobero William tugambe nti ye moyo gwa ggwanga alwaniridde abasajja ttiimu William bukomentinge nagambye comment section gikozese nnyo William ayogedde amazima nti be nabakwana lwaki bo bonna bonna bakkiriza wabula ate gye bigweredde atoloza William tali ku mukyala mwebe mukyala mwebe ng'aliko poliisi Mirem mwami mwebe twamulabye ne Priscilla ng'amuleetedde ddiiro wabula kino kituwe kyakuyigga ki ebimu ku bizibu mwebe byasanze bye bya ssente ze mwebe ssente ze zennyini nnyini ze zigenda omussa mwebe ssente ze zennyini ze zigenda omuleetera ebizibu ekyokubiri mwebe ssente azirina naye zimulemye okuba nga azikozesa atya yalowooza nti buli muntu yeetaaga ssente ate nga kituufu mu nsi buli muntu yeetaaga ssente naye mwebe ebintu ebisinga bimulemye okubalansinga naddala kye tuyita relationship lwansonga alina ssente ssente zaakulembeza ekyokubiri Priscilla ayogedde ng'omuntu obuvunaanyizibwa atya n'amugamba nze sobola kukwata muntu gwe nanoonyeza mulimu ate mmupangire bamugobe ku mulimu olw'obusente obutini bwompadde what an amazing statement bw'abeera omulala awosanga yagukoze dda n'amugamba bakyetaagisa twongeremu na kino tumukubise masasi tumukubise eki naye bambi ye mwana muwala Priscilla amugambye mazima totwala obudde ne tubanoonyeza emirimu kati ate gw'oyinza okusaanyaawo ekitooke kyewesimira so kitegeeza ki nti Priscilla aganye ebyokuba ng'agobya mukyala mwebe oba mirembe mwebe ku mulimu ebyokuba mbu amupangira bamugobe ku mulimu ye nga ye abiganye oluvannyuma lw'okubigaana gw'olowooza mwebe kikyagenda okuzzaako mwebe anaasobola okuva ku mukyala we oba nedda kubanga ekibonyabonya mwebe teyeesiga mukyala we lwaki lwansonga mukyala we mulungi nnyo ekyo kyo kituufu kyogerweko mukyala wa mukyala mwebe mweru mukyala mwebe mukyala mulungi nnyo wabula Priscilla ye byonna yabyogedde namugamba sijja mugobya ku mulimu Keira yalabiseeko ne mukyala mwebe ne banyumyanyumyamu wabula mu mboozi eno ye Keira kiri kibadde kikyamulumiriza kye yakola bannange omuntu bw'akola ekintu kisobola okuba nga kimulondoola Keira kye yakola kye kimulondoola wabula yakamutemye nti nayiseeko ewa William ne twogeramu yakyusizza feesi mwogera ku ki n'amugamba byonna nze naawe twabirabye n'alyoka amugamba nti twayogeddemu ne William mu nsonga zammwe ate kye tulabye nti Keira kimupanguludde bupanguluzi era kimunyiizizza nnyo okuba nti mukwano gwabwe yakutte kkubo n'agenda ewa William ku ofiisi kuba tekeira abadde atidde ng'alowooza nti nno n'emirembe naye nno yandibanga ku lisiti ya Mukama Katonda eya factory yaddako okubanga agenda atandika okufulumya matiriyo kano ko kagenda tunyumira Climax gwe tuvuga agenda kutunyumira ani Keira kyamulumye nnyo nga naawe alaba bwe kikulumye ne Keira bwe kyamulumire yakutte kkubo n'atambula n'agenda twazze waka mandere ekiro kyonna yasuza akola kibande ekiro kyonna yasuza ayiriba bannange nange wenkula njagala mbafaanane ani yabadde akomyewo ye mwami ow'obuvunaanyizibwa Mandera tabanga naye yagiza omanyi factory eno factory teweesezza mbuto erina kyenoonya eziweesa ku mmando olw'okubiri olw'okusatu olw'okuna olw'okutaano olw'omukaaga olw'ekitaano ne buli ddakiika ye ebeera efulumya product waliwo naona egyo bayita factory wamuyise omwana mulenzi ani Ahmed Lubowa bannange wamu ne Anna
bebashikute mo kubanga bakatunyumisa uri mu Climax reviews nagambye kozesa nyo comment section oro comment yo tujja kuba tujisoma eranga bulijjo mubutuufu ye buli ya mawomerwa bayingidde kiriri wetwaze waka mwami mwebe oluvannyuma lw'okuba nti mukyala we akwanibwa nnyo yalese kiteeso kiteeso ki mwami mwebe agamba tukole TV nga mukyala wange gwe CEO gwe director tugambe nti bw'oba ne ssente bino by'olina okukola bannanga omuntu yeekuuma yekka nze ndowooza bino mwebe byalyogezaako mbu apreventinga mukyala we kubanga akwanibwa tebirina kye bigenda kubanga bimuyamba omukyala we baba baakumukwana ne bw'omuggalira mu nnyumba ne bw'omuteeka ewaka bajja kubanga bamukwana naye mwebe ye yemazeeko emirembe alina omukyala omulungi omukyala amwagala naye mwebe yalemererwa okuba ng'ategeera mukyala we by'ebimu ku bizibu by'alina senga mwebe yatula n'ategeera mukyala we n'amutrustinga osanga mwebe senga eno yonna taliyo naye obuzibu buvuddewa mwebe teyeesiga mukazi we n'akatona ye amugamba ngenda kubanga nkukolera TV twazeeko ewaka Josirini akamasuka kaatuukiddewo mudakiika mpaawo kaagaani atuuse keira yatuuse n'okuyomba okunene okw'amaanyi ng'amulangira n'ayogera bingi banne keira atabuse ku lwa William watukyusiza keira waffe keira yali alina empisa takyalina mpisa keira yali abuuza abantu takyabuuza lwaki kubanga William omwana akwagala muyambe omwoyo kakyansi byonna bigenda kubanga bigenda gambe tuli mu Climax gye tuvuga tugivuga mpola mpola mudakiika mpaawo kaaga olutalo lwabadde lw'amaanyi nnyo waka lwa William okubanga yabagatta olutalo lufuddewa lw'okuba nti mirembe mwebe ayogeddeko ne William keira kinakiganye